Kati na amawulire agaliwo Abe ye balayika bamutadde mu mawulire agakagwawo Abe balayika bamutadde poliisi emuwandudde kati yakoze investigation kikulekawa okubanga walumbye omusajja biliyoniya gw'omanyi ng'omanyi ogenda kumukomya saawa zino yo poliisi erabika emutadde kati ekyo njagala kikuwe ekyokuyiga ku nsi gye tulimu. Sometimes bano tebagendera ku hearsay, walina okubanga waliwo ebisukka ku ebyo ebyayogeddwa omuntu okubeera convicted. Kati ate n'ekirala kyenjagala tutegeere nti ebintu ebimu omuntu gwe atannatambulako nga tolinnyanga ku nnyonyi gw'oli wa ddembe okukonda eminga nti omuntu akola obwamalaaya omuntu akola biki naye kati abatambuddeko ffe tukimanyi tewali keesa awo. It is normal here. It is normal here. Abasinga actually muli bamalaaya nga temumanyi. Olina ba boyfriend bataano oli malaaya mukwano tokimanye bumanya. So kiwulikika ng'ekinene naye kati bw'otambulako you come to think with a term n'omanya nti ekyo kya bulijjo mu nsi zino ez'obulala because abasinga bakikola ba influencer abasinga abatambula ne bajja eno ne baddayo mwe mulowooza bakola ki? Just ebimu tetubyogerako bwogezi si bwekyo elucapo ebimu just tetubyogerako bwogezi. Omusajja ye bamutadde poliisi ekizudde nti talina keesi. Wana Troy simanyi ogenda kwegoba n'omusajja ng'ali weeru kubanga bamuleegeddemu olukoba kati afulumye bigenda kuggwa bitya. Naye nga banaye eri narrative simanya ono akakooli buli mwana ali muogwo omulimu kyolimu okimanyi weeberere wa mazima funa emirembe kola sente noonya sente weezimbe. Akujaji nga yo yatatambula nga atalinnya nnyonyi naye ffe abali naawe eno ky'oli okukola tukimanyi. We sympathize with you. Look for money. Ate muli bagagga n'otusinga by the way. Ffe tugattagatta ze tukolera omwezi muzifuna omulundi gumu. So wama mukole sente mufune sente go home. Bw'ofuna ebizibu ku mulimu kitwale ng'omuntu abadde mu warehouse ekyuma ne kimutema occupational hazard. We move. Kati abale Uganda bagenda kugamba nti baina seme jali bogera mugundi mu comment section timu nga bagamba okonda eminga owagira omusajja eyabadde akola ebikolobero nga bakola mu house ebyuma ne bibakuba nga bo temugamba nti company lwaki temuzikonda eminga kangende nga temunatandika kundya.